Atraba njagalo kwaniza ona kulwalira mu program ya fe akafubo. Wewe kwanti joli, wewe kwanti mu kisera kino tujja nawe era nobira nti otudde mu dilo lyo. Kulika yoyo nayo najo tambulide. Jokoledde emirimu jo era je wetololedde yonna njagalo kukulisayo. Oina kyo tuseko ensimbi zo zifunye obaziganye. Ezibaziganye. Sigalanga we kwasa Katonda ajja kuba nti buli kimu akigonjola. Amanya nze twaha mu kibi mu programu yaffe akafubo. Buli ssaawa eziwera ettaano tubeerawo ssaawa ttaano paka ssaawa mukaaga kuva ku bbalaza paka lwa kutaano. Tubeerawo programu yaffe akafubo. Oteeka butezi Salam TV oba otufuna. Onaku lwaliro mu studios nina Fred Bamwine. Msajja we NRM ebbanga lyonna ebbanga lye mulabidde lye mutegeredde msajja we NRM kamubawi abalamuseeko ebisigadde n'ebitibwa bye ye yaba byambala sijja kubyogera kubanga nyinza obutabimalayo sepo wewale mukama wange sepo njagala kutwala omukisa guno kulamusa kubatuliriza n'abatulaba bona bateze Salam TV atinjagara kutwala omugisa guno era kubeebaza kuwa programs ennungi zemukola ezo zimbe gwanga lino ate nze ndowooza nti bw'oba ofunye akadde n'oteekako TV eno laba nti programu zino zonna zitunuulire n'obwenkanya oyekaliriza okulaba nti olina ekyojjamu ekinaakuyamba kuzimba makaago n'okuleeta ennyingiza mu makaago n'olwekyo kambagalize programu ennungi abayendaremu matumide makenso ndi mweyise bulungi abantu mboogereze tugende kutuusa nga 18 nga buli omu ayegase ku mugendo yegwani amanye gange nze Bamwine ntera kukwagala kubeera Bamwine Bamwine kujjako kati ennaku zino nasanze nirinya RBC nalyo lyange yafuka linnya nalyo linnya atulaba wewe kwa nti joli Fred Bamwine gwe tugenda okubeeranga tutambula naye mu programu eno tutunuulira byabufuzi wawe bituuse mukyebe bulungi nti ennaku zibulayo ntono nnyo leero ennaku z'omwezi ziri 9 bwe tugamba nti tukube akalulu ennaku z'omwezi 18 ate ng'olw'17 teri campaign kitegeeza nti tusembedde we tugenda okukubira akalulu okukyusa omukulembeze w'eggwanga kitegeeza kintu kikulu nnyo kyanjawulo kubanga buli kimu kyonna kiba kikyusa bukulembeze ate nankola ya buli kimu n'olwekyo olunaku olwetugendererako era lwetulinaanye lwebeka nti lukulu nnyo eri eggwanga lino Fred njagala tutandike ng'otubuulira kampeni wawe zituuse tulabye omukulembeze w'eggwanga abadde ali mu Buganda ennaku zino yeetooloola ebbugumu ndaba lyeyongedde ku njuyi zombi ku njuyi waliwo oludda luli olulala lutayagala kutunuulira olwa retired colonel besigye ebbugumu liri eriyitirivu oyinza okuba ggwe toliraba bwe tunene ewuwo naye ebbugumu lyeyongedde lwaki olowooza ebbugumu kati lyeyongedde nnyo mu kiseera kino waliyo n'oludda lwa mabirizi waliyo n'oludda lwa kyalya
Zonenjuzona. Eh, no, no, dara Professor Balia. Yes. Dero Professor Balia abade yetambula muka, yetambula muka wempe. Chitufu, bugu mulie yongede, mnjuzona. Kubanga, chino chisera, yalantela kuchibuli na bantu. Sino si chisera cha kulonda Archbishop wa Mufti. Tulonda mkulembezi. Chino cha kulonda mkulembezi uyu ufuzi. Omukulembeze obyobufuzi kitegeeza nti kuvulwa leero tugenda kumala emyaka etaano nga tetuzze mu kulonda mu kalulu kalala nga tuwabanga tali kizibu kibaddewo n'olwekyo guba mulundi gumu myaka etaano tujja kulonda omukulembeze kati omukulembeze w'eggwanga si kintu kyakusaaga mu ssemateeka yaffe tumuita fountain of honor buli kimu kwa kitandikira yensulo yebitibwa byonna ebiri mu gwanga nokyo tubanga tunonya tutigenda kulonda fountain of honor era zinkubiriza bana Uganda mwana okubera begendereza si byakusaga amanyoro ha ndabyo bufuze biri ngo mpira neda buna simo mpira Nguro simu za nyo. President we Gwanga. Aino buyinza kugama utofe obatofu. Eh? Yes. Ya aino buyinza kugama ndo muntu obatade kalaba basade musango amutade. Noze weekend kusa judi. Hano musaje miyaka chinano obatade uya wade amnest. Pardon. Namuta. Ya na musonyiwa. Ne koti ali esaze onto bamute. So tubanga tukenda kulondo muntu wechikechu. Tutiko kwege ndiriza. Chuvurawa, umuruzunga ande, stakes are high. Stakes are high. Noruwechu, njengara kubasawa. Ate, guyugidiko uvi. Ugani tuwa ruda lirute agara kulabu. Ugo ruda lirute smite. Nze, nduwa anjaulu. Awana Uganda wuna, kuwelewa NRM, kuwelewa vini vila yivuganya NRM, nze mkukubiriza. Nti Uganda ituine liyechi, guanga limu, tutuina guanga dara. Norwecho, butu wanga tuine guanga limu, tuti kwa kwe gende liza bitukola. Tetugenda kuchia kumachanga tulibana Kenya. No, this is our own country. Chovranze mbakubiriza mwabakula campaign mbasawa. Nabesi mbyeo. Ntu, ye gende leze, bioloza, biokola, bioyogera. Kuwango kulonda kukugwa, mulirano, bigambi wa mwogera kwa vila vikulu. Kampaini kwa wanga wa mwogera kwa vila vikulu. Kwa wanga wa mwogera kwa vila ambione, vila aswaka. Jio tebivao. Tebivao. Kampaini zijia kukugwa msigaringa mwuri wa acharu ichu. Kampaini zijia kukugwa nzine michi tusigaringa tulikuwa na Uganda. Yeah. Atenga tuino gena ma. Nibu wa yogera, kutuna singa na bina kwa senso nyi. Obona ntunuri ya burungi. Solo jenze wa kuwezi za mwena. Kawiri ya wa NRM. Kawiri ya wa vukanya NRM. Tufuge olulimiru wafe. Kwa olulimiru no. Linga katika chibiriti. Kainza kuoche guanga na kalimara waka. No olulimiru no gwora. Na gwora zibu nyo. Wainza kuogele chigama nchifuge chizibu. Iranze makuwezi. Ayesi imbi yeo. Gwadonya kaluru, gwagenda kukuba kaluru, mukuba kaluru kensonga. Mukuba kaluru kubufuna nyizibwa. Mugerebi gambo, ebizimba, ebiensonga mkampeyo. Kuwanga, mkuminana mnana wenabe wede, tuja kudamawa na Uganda tutambulifena. Niebi chibu wa yugira. Nzendio mkuwabo, umayo orenda kwezo, walo abawagizi ba President Museveni bakubira ntunga mu kitu ngajoli kati baba bakuba ni watandika njogera baba ali bagenze kunonya yoki ngayi kubanga mugaso gwa rare oba campaign gwe gwono ayesimbye oba ita candidate
okuja mu kitundu nasanga abantu bonna nayogera bigambo bye abawuliriza ne basengeja ne bateeka ku minzani ne bagamba nti ono ye mutuufu oba ono si mutuufu iranzi mbandowooza nti bumba nesimbyewo nandyagadde kwogerera mu abo batampagira be babawulira ebigambo yes kuba bano basalawo kubanga abange bamanyi bawagizi bange abo basalawo dda ate bali mu njozi jo akalulu kali ku numbers kati nze mbanjagala njogere n'abaana batampagira beyongere ku bampagira mpangule ne namba naye bwonga nti mabawagira gundi tumwaligenze ku lwala ya gundi amakuru ga lwala gabagatika kyaliwo ne tewali bamwine olaba nti emiggo gino emiggo tetujagala tetwagala nnyo buvuyo niyo nti emiggo gino bwe jajja jasolving akantu ako ne kavaawo tekadda kubanga abantu abo ebiseera emukono wabalaba waliwo oba yali kalamoja waliwo ekitundu ekirala we baali naye ate ngenda okubalaba nga bazze n'entungamu nga mbabazi buli wa naye oluva eyalinga panado saddamu balaba kati omanyi buli waggulu wumumanyi wabeerawo mumanyi kati gwe tulowooza nti ekyotalabye nti kiriyo waliwo ebintu bingi bibeerawo byotalaba era byotamanyi mu kampeyini awo kati gwe butabiraba tekitegeeza nti tibiriyo so bukodyo bwe bwakyuka nze ku lwange njagala kukuliriza bannayuganda nti ebigambo byammwe bimukozesa empisa zemukozesa mu kampeyini eggwanga lyammwe zigendereze tetulina ggwanga ddala lino eggwanga lyaffe alo nasisinkanye eggulu n'agamba nti omanyi okulonda kuluddewo nti twagala tulonde ebinaavaamu biveemu tusobole kuyingira amaduuka tugabbe tugarutinga kiki naffe kiseera kyaffe kya nga naye oyinabo kakafu kintu wabona agenda ku rutinga wabamwine bamwine waliwo omuntu asobole okujja okugamba ekigambo ekyo era nze mu president Museveni kimuvunaana eddembe lyasukka tunawulirawo omuntu agamba nti mujemere gavumenti defiance tonakiwulira nayi ngaatambula wali muntu ayagala bukulembeze mujeeme omanyi gyotega maggwa ate bwe baggoba gyogwira gyekufumitira era tugambe nti eriokanga netonya nabo ntibalakubanga omuntu w'obuvunaanyizibwa yesimbyewo nti mujeemere gavumenti singa kati gwe bwonaabeerayo waliwo ebiseera ebyo katonda mugenza amuumize mulembe aliwo baali basanyuka bano nti Gaddafi yafudde simanyi oba gwe kimanyi nti nze nzeka mu Uganda eyategeka okwekalakaasa kuly ettemu ly'abazungu lyebaakola ku Gaddafi nze nakikola ku panafrican sikola wali kati abantu ani kabamutte sebo olwaleero Libya erimu ebibinja byabayeekera 18 abaata Gaddafi bo baafa dda bamwine ekyo kiva ku ki kinkugambakinkireetera Libya okutuuka ku kino olowooza tekivira ddala ku Gaddafi kikizibu kyammwe abayivu ensobi y'abayivu ba Uganda mutunuulire wano Gaddafi nga tanaba kukunga mawanga ga Afrika okukola African Union lwakitedi alitavangawo batafanga Gaddafi nga tanakunga abaddugavu okutandika institute ya tekinologiya lwaki alitanaba kufa Gaddafi nga tanakatandika okuta esente kuvugirira abakulembeze ba Afrika bakole ne pad nebirala lwaki alitavangawo nze abayivu ba Uganda kimuntamira kabareega yali tasomye kabareega she was not even a P1 dropout yagaana abazungu okumala emyaka 23 ng'akozesa amafumu n'obusaale
Niyemwa baivu uruwa alira wa PhD ne masters. Mwene medu kuhika nti Gaddafi ayamu tabari bazungu. Neno za Gaddafi chitufu abamu tabari bazungu. Hii! Nyinga bagara chimafuta. Nyinga binobyo naru wachibi ajia. Andi wachibi. Echibireta. Omulala bwatu nula. Echibireta. Mwabaivu abadu gavu. Abagara four wheel drive. Abagara WhatsApp. Abagara AC, abatagara kukora, abataga kukiriza nte kwangalefe. Tituse kuleve eno, abazungu batu ba, tute kweru wanako. Tuzi wafu. Numu yugu andru wale. Ha, tugende tuwe karakase, tuwe woku ngudo, nane uwele wajiba tuyambiku. Tuwe nami uli yase. Abazungu bayambi kukoreji. Bamwine? Bukoreji. So, nzendo za tobizo bwali bia bonna. Omugenzi ya wandi bwali bwava ku Gaddafi kulemera ku bukulembeze. Ani akugamba. Kati kanzi kanye nawe kulemera ku bukulembeze. Kati Libya nungi. Anti. Ah mbuza gwe. Yalemera ku. Gaddafi yava ko 2011. Miaka jiri 5. Libya fana na hiti. Yalemera ko yagenda nensi. Ati yagenda ati uri muhamuta naye. Yafa nensi na agenda nayo. Oli afa ali afa. Kati mwaba abechitalo abategera nnyo byagenda mututebe mutunyumize biri bitya anti tewali wo kuchusa bukulembeze anti kati kyecho mwokuroza ntebiragira bijja kuva mu America bijje muchuse ebizibu bya Uganda oboyagara botoyagara abana Uganda bijja kubira kunonyize dagara nebo nasigana na kino haruru ka rarizi zinarabyizi z'abakandidate abariwa abazungu buri rware bagenda kunimba buza abantu barondiraho baze kulaba bakore iki kibayambirewa nimuhere bano babbi reka nawe mwe abantu bano mwe mwino mukisoko ndi liso lyensi yonna kulietaga mwe mwino mukisoko kiki sije kufuka ko president wa Uganda ningalbe Baba nubunga bale. Hau. Bano, Bazo okutunula. Buli wabatambulira. Kutunula. Uwedi soli yensiri tunula. Baina maso ameka. Tebaina abili nga gafe. Baina abili. Ni hati ye akasuka monsi nyenji. Nchi chitu ya. Report ya kura wana. Chitu ya ambachi. Mwela evidente. Ulitaro ruwa campaign. Ruwa lero. Ya mafuta. Ya. Ebisimu wa mutakibi ya. Ebizuli wa mu Uganda. Ulitaro ruwa lero. Ni umulia. Ndi umulia wa masters ni PhD. That's why kabarega ya tiazari wa mkazi. Mwanga tiazari wa mkazi. What happened? Ni ula wabana kuruwa alero. Aba hivu. Tukenditu wa hivu kungudo. Na hivu mwere waje. So what? Abo babe mwere sagala kuji. Nde mwere president wani. Ulida. Chiboku. Ulida. Nandi agade. Nandi agadde nange okulaba ensi ekyusa obukulembeze. Obuzibu bwonna we buli. Nti abasajja abo abeebweru bo we bajja. Nga kino kigaanye. Bamwine njaga tukwatagane. Kino bwe kigaana. Kino bwe kigaana. Abasajja abeebweru abo bo we bajja. Basaanyaawo buli kamu. Saagala ndowoozese bubi. Entegeera yange entono eya demokulasi. Entegeeza nti abanansi ab'ekitundu ekikwatibwako ekibanaasalawo kikinaatambulirwako kati abo bagenda kubakalwa abazungu abo si bannansi zino nsonga za bannayuganda kati abannayuganda banaasalawo ntwagala Pulezidenti Museveni abasinga obungi bagenda kwewubutwa yomu kuba candidate. So, I'm trying to tell you. Ntisiwe chimwe chimasa masantizabu. Magende lizo kutunde buwanga liya mwini. Chitu of President 7 na inza kuwanga inebi hata tu kiliza. Ni hitu gamba, fine. Votunuli ya manifesto yoyu. Guwaga indako. Ibi yasubiza chi. Security and defense. Obutewe nkevu mguwanga. Nukulante salu za Uganda zikumi waburonji. Walu charu mu Uganda kikulemberwe abayekerewe bibweru. Akakabonera kamuwa. Icyo kubiri yasubiza demokrasi. Oya buram. Road map ya kigundu tegama ntukera kuona kuva ku president kutuka ku LC1 chairman. Awa buram. Road map pegama ki? Wagenda kupera okulonda. Kuva ku kuvawa. Takuvawa kwa asoko kiradala wabo. Tukawansi.
Obo ya garote wika. Oba kuronda kutia, oba kutia. O kuronda kufa president kutuka kweno siwano kugenda kuwera u. Aba na Uganda besa liyo. Bia subiza. Na subiza masanyarazi. Mkuronda kwa kwa. Tuwalitucha ina megawatts bina mwatanu. Katuina megawatts ruwenda. Simanyi wano kusalamu wabawo cha road shedding. Ate tumufuna wano. Nenga. Tumucha mfuna. Akajia kwa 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 Natuina megawatts sato mwanza. Ante chuka kutusiwa katonda tinkute kolani. Nubumaze kwata kolani nsine chuka. No. Kola. Tufude ku megawatts nkaga katuru murwenda. Butumara karuma ne karuma ni simba nagago. Tugenda ku megawatts kumpi kumi sato. Waluwa kulaba ku TV. Tulifena. Waluwa kulaba ku TV. Nga yacha debu chali. Bamutayide ko TV ya ulira amasanyalaze. Nga javudde jakulidira jawangalira. Amasanyalaze gatu kwangana yo tamena mwati. Oyo mutufu dala. Era yewunya. Ne mutufu dala. Kwanga tugama twatu ina megawatts nkaga. Katutuse ku megawatts ruwenda. Ne tuchaina mabubira asatu agazimbibwa. Nono mukade wangona ntunulide. Wawe tana tuka masanyalazi chitugamba ntizino mamabibira sato kama liziwa nuyu gamu tuka ku chuve tuka wana angi mtu wangene yedmi yake itana nagena mamabibira utugamalizi nuyu masanyalazi gamu tuka ku ya subiza kuyobula mu reporte itu nuru walero ega amanti immunization we at 95% Imunization mukoze. Walabi kumwana omuleme na uzina. Imunization mukoze. Ye, uchikiriza. Eri ku 90%. 95, tutuwe maksintono. Zafu, fetus kuliri. Chitufu mukoze. Ni hati mbio, mbio obulamu. Ye. Mochabula ilamu dara. Ye, chichabu zemu. Amaruwa alirago. Gama deji. Edabu uri antiteri madagala, amaruwa alirago. Amaruwa alirago wa debatula gawano. Walone gemuazi izaka titechari mtu alinyayo. Waluo msajja wa mchara wa CNN ya genze abim okola follow up story ene ya kwatibwa chinaide wachulide singa mumpubu yinza nga president wano eri fujo tinja kubira wano ate fujo chi CNN asalamu teliyo eh NBS teliyo kugamba gukiboko okiriza ne kubanga ulile tokiriza kubanga kizibe chiriwo Omanya gundi omugenzi Napoleon ya gama mutabanyi wenga agenda kufa. Na amuita. My son, I'm going to die. But always read history. It is the true philosophy of where the world should go. Kati kizibu cha mwaba na Uganda. Wafe tu ino gero mwini nyankole. Ntechira biru wa mangu. Bwe wavu nobu gumba. Kastoria agagawara tadi. Kastoria alimuavu kumiaka nkaka mwetano na agagawara wamusinga na kumiaka jensamu. Ebira ulio na ababi tadi walinge ngafumura mfufu. Na hira ndi ya kumwa mtu wachala watambula kubigiri. Mbubanga walutuzara nwe kumusamu nuta nga kuzara kuchinana. Abano wakati, ah wana munta wanyi. Mwela wantu waru chisele chwatayina abano. Chichisubuchaba na Uganda. Ebi mubi ogera, ebi obula muu, soko yebuzi, tuwari tufana na tutia. Kubanga kankugereze mbarara batu ine dwaliro bamwine linda katon omaze omazama twali twine dwaliro onziza iyo mukinana linda katon twatu ine dwaliro twali tufanana omuntu nga ina malaria yavanga bayite ekitundu bakiita bulemba mukazu natambulina kwezi bilinga agenda kujanja za malaria mbarara katon musaje we bulemba ekazu I need dual requires a center 2. Tachatambula. I need dual requires a center 3. I need dual requires a center 4 kazo. I need dual embalala. Amara yo goyogira ko mu bibi gwanga byo naje ngali. So, twinza kwanga. I'm telling you, sima njibo kuzala gwe. Zabazala mukono. Mukono gombora chi. Ndi munnama. Nama twali kudwali ku gombora. Yogera basima kuri ku TV. Didimu. Yeah, what? Yeah, yeah. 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 Ye
Oboruusi nokuosa koze chi? Yayo seza yagenze kubige. Ne kiriza ntedwali weriri noyo musako kote kutumutereza abantu obujanja bafuna. Kankwe chikurabira ku amanara DC. Government esindike dagala miezi ebiri bajita push system. Essential drugs. Edagadi etagisa. Ediendwate obulwadde businga bungi. Buli miezi ebiri buvunanyizibwa wa government okusindika eddagala kutuuka ku health center tu. Sente za government okusindika. Twogera ku panado, septrini, coartem, bichebi byonna ebyo. Ekwe byeze nkola n'ebirala. Government esindika. Nyinza kutuukawo ng'eddagala lyawedde eggulu. Kuba government temanyi bantu banaalwala. Oyinza kiyinza kusangika. Ntabantu mu kitundu bayiyongedde n'olw'ekiddagala tumwasabye lyenkana n'abalwadde bamu. Neligwawo leero neligwayo ne wiikyejja. So problem eriwo eriddawa nti ekizibu kyange ekizibu kya RDC ekizibu kya District Health Officer DHO ekizibu kya Chairman Fine olukiikulu mukireeta mu kiteeka gavumenti. Gavumenti egambye eddagala tuliina. Njagala ku debating n'omuntu andaba Salam TV wano. Nti district yaffe yasaba eddagala nirimu okujja ng'olyaga nti kubanga mwe mukola requisition kusinziira abalwadde bamufunye kusinziira ku ndwadde ziri mu kitundu ekyo mwe musaba eddagala bungi bwaliwo bumwetaaga gavumenti neekwaki naye kati babantu baganda tugenda kwebaka ye gavumenti ejja kutuwoleza lumu nali e Matete Sembabule Matete Health Center 4 3 ojimanyi bulungi waliwo dokita ali clinical officer atwalawo omwami sikyamujjukira mannya yagamba nti eddagala erijja wano tono ku ddagala litwetaaga gwe kanyini ogambye nti gyebasaba twagala omuntu atulaga nti eddagala lyebasaba zenyadde nkulifaalinge ku ddwaliro lye mmanyi nakyogedde ku nkugambye nti obunafu weebuli obunafu weebuli naye bulikwani yes mu buvunaanyizibwa bwa district health officer DHO okukola ekibayita a requisition order mubadde mutu wa katonzi 10 za kuwatimu naye kusinziira namba y'abantu yitulina mu kitundu twetaaga 20 njagala mpe disitulikiti emu yasabye eddagala eryo nirigaana I will prove you director wa health services wali wagunde NMS kamabare wali bamwine I want to prove you bamwine kubanga ekizibu ekiriwo abo sibalina yes. Naye gwe kennyini wali olabyeko ku bantu abava mu ddwaliro nga ly'amaanyi kati nga mulago nga babasindise nti mugende ebweru gye muba mugula eddagala oba tebalabangako lwaki buddu bwomu eddagala olijja nemulibba kati nze kankule Pulezi Museveni nze kati namuandikira obubbi lwaki bulabise nnyomu obubbi lwaki bulabise nnyomu mu mulembe guno buli kimu kirimu bwe kyogamba nti bulabise mu mulembe gwaffe kiri kimu kyokka nti ffe twamanya nti engeri emu y'okulwanyisamu obubbi kwe kukkiriza Salam TV n'ebwogerako kati ebinjogedde wano omulwadde bw'anaatuuka mu ddwaliro n'asanga eddagala teririiyo kandi ngenda kuwa enamba y'essimu yange bajja kunkubira tuzuule eddagala lyajja ne balibba oba baasaba tono because there are two things either lyajja ne balibba ne batutundira wali oba oyakulira eddwaliro district tasaba ddagala eryetaagisa eryenkanankana bamwine kati nga so ekireese obuddu okwogerwako kubanga one of the reasons ez'okumanya obubbi buno n'okubulwanyisa kwekkiriza bamawulire kubwogerako kwe kujja wano ntusomesa abantu kati omuntu bw'ata agenda namba nti eddagala gavumenti erisindika era nze ntunga mu gyembadde nga RDC wenkoredakitwale wonna newone munaali wano negu n'empigi wali nze mbawe namba yange esimu bw'otuuka ku ddwaliro n'osanga tiwaliwo eddagala gwe nkubira kubanga ono baana omulonzi wange yebyo tabimanyi bikubuuza naye nze bumanya nti eddagala teririiyo ngenda wa DHOY
oba akuli dwali wai lwachi tuina dagala nze chinkola amalwa lile jo tambula jegali nagakola jegali naye nasanga ebizibu nga bisatu nasanga basaba ba government bubagabaga nto tubajanja ba mu weekend ntaha muntu warwara ku Saturday nde alinda kukutusa ku Monday mtichi musara gwa kuone weekend mweri ntumweri mutego kokola zikankubulire ero bunafu wa Africa naga nawandikire president tusaye kino kitugenda mukati andi mugenda kutuwa kalu kitugenda kutugenda kole singa abantu banaka tugenda kole bintu ebi bibiri inspection and supervision omuntu atayagala kulambula emirimu gya government omulimu gumu kabere ga RDC kabere kao kabere chi amanu si 5 rich abone ba inspectors ba councilors tibachimani tiba inspect they are all inspectors bona chairman RDC one it were mu kitundu cho all those are inspectors atasobola kulondola program eyo tasandi kubera mu kulembeze b tukule eteka ekakali erikwata ku babbi I think I'm going to go to the house. Mwe katonda natuwa magezi natuwa bulamu hentu zanyira munsi ba mwe twetageteke kakaligamba tya ntubana kutebereza ntolide nguzi genda munda tari kwa email b bera yo okumale miezi 5 c omusango gwo buli bwenguzi tukusuka ku miezi 5 nga bakuozesa gubere mumpi yes 5 months nga kuwede di buguna kusinga ebintu byo nebwa byo ine byo bugaga bitundi kwe sente za government zikomewo kati no genda gogwa I sikiwanti binda ko mutuna asanga kusinzire kyolide ebyonezo byawukane alide kinene nje kuwanga kinoza avunane bwe kinene asi kuvunanibwa nze ngama tupasa ngo lead project ngo jimazeo tuteke ol nako barwa kuna obarwa kusatu tugenanga ku state square okulawa bani abatemye ku mikono kubanga bali de project ngo jimarawo wori sanga muntu ngataina mukono gwa dio oyo yali nguzi ato bafude babbi hey. Obusiramu atabo babira babbi nze kubuli de ate mu busiramu barwe nguzi nabo nguzi nebu ya busiramu echo Mubusiramu baso kane bakutemako kitigeza ndimo noyinga nobba ne bakwongera katubwo bonye abasiramu nze musiramu mtufu katoda mukuno nye musiramu rara katosomesa busiramu nkubulira iyi dini yange iyo tutemeko abado mukono obateke buru wakumeka kuba masasi aba bali de project kujimarawo musivoko omanyi wafe twine kankubule nkole bayino rugero ntimememeteza za mwozo meaning ntomuchara no wombembesereza titaje kuzala mulenzi kubanga wambembesereza bukuba kuzala yali okuzala muwaraje kumuzala norwecho buno bupi bugenze wala bano bonabe simbiyeo abavuganya president 7 ngoje ogama ntabantu bali enguzi mbuli anaye ale 7 birozo bindeta ninza wagira nze wagira president atamu wabula mugambi tugende kuchino Kubesimbyewo ngoje ko musimbi Abedi Bwanika yagambye ati yaganti omuntu akwatibwa nga alidde enguzi yakyogereddewo kyekyo kyenjogera yakyogereddewo kirire mu manifesto akwatibwa ebintu bye bikwatibwe ati nze icyo nakikugambye da sikomawoka kusinzire kyolidde kwanga tute manyika nkubulira ekitwaro muntu mukomera ebintu byo yogedde ekitwaro muntu mukomera eteka lyo yogedde dilimu ebitundu nga moka na ye ku myaka 3 government biye mazuwa tubadde tulaba ababbi abatali bamu tulabye abantu ababba
okuvedera kuzo obugali obadde ngobi uli era Uganda rumu waloba na basajja aba Black Monday ba activists abatubogera umayisende alinda ani abateka msinda ko anti wagambi toyagala sente ziva bweru anti abawasente ani abawasente simanyi abateka mmeka Etusoka tuveyo. Abasajja abo bali balaga trillions ezibiddwa. Abantu tuwambulira nawe. Nga mpitirivu. Kubanga banda babbi. Netukiriziganye. Mu myaka gina asatu. Buli muntu yenna asongeddwa nga munti oyo mubbi. Oyo yali azina. Oyo yeeko baana wano. Bona president abadenga abajira bwa. Taina. Katisagala bulimba. Kankuyambeko. Kati president mwagala kolechi semateka ya mwegambi mtu muntu wa dembe genda mkota imirirwe wegala fukenda chemariru njagala ungame semateka yetu wajichusiza mtu mweteka erimu yamba kubanga government chesobodi chesobodi ababe bakwata ne ubu nafubuliwa mtu mula muzivamu obuyinza nti asara wana nga bwayagala nti njagala mula muzitu muyambe tumukolele teka ndalite nguzi bwati unatekwa kule bwati nze ndoza amateka wegali bamwine tukirizikanye gambe amateka gumwine amateka wegali ku bantu abali benguzi abo ekyo kwimirira kyo tuchiveko ati njo uchivwa koti ekyo kwimirira tuchiveko chabuntu kubanga omuntu anasalirwa andi kugambye nange nchikiriza ntanasalirwa kati bwatanasalirwa tumutereka wana miezi etsi naye bino president byabaddenga akola olina avayo kati nga bisera byebajira yombabazi bamuleta ku temangalo na sindika mangu timu ne mubugirira ando musango gwa rugamba kuti kigwa rugamba kuti ati rabyali byabo bya kati nzingamba eche kisere kiba kutebereza amwecho toyina kujamba yeze 5 bereri bombanga eche linza kukola wano omuulide sina gambi mwabayifu abayuganda kutina wano kati yatidde ruka tukuvudde ditu mularana Chichizibu cha mwe. Kugambia ntikawada gayarwanyi sabazunga tisimu hivu. Nema wa hivu vena kusa mwelese chizibu. Botanika kuwala giku. Mwagara kuzaro mwana. Ati chisira chichi mwe gara kusika na guli mwana mbele. China asobo kecho. Mwagara kuzara. Ewe kusaya mwana mbele. China asobo. Techiri yo. Chii. Mwagara kuwa nsenguzi. Timwagara makuba gara nsenguzi. Tuwadi tuine nsezi tuwadi tuinkana na zoo. Hizituzuu seko nziduka. Dina katono nyo. Emiaka president java dembo kule mbeze. Museven. Omulaba muomu timo gwagala okulwana enguzi. Nyika timo mwuru banafu. Katiku president mwagazashi. Katikuwa yatandi kilu wako. Katichata kwa lidechichi. Fefe okututera kwa Salamu TV. Atopo uruwa jitangu. Na atukiriza tuogere kunguzine government ye. Chimala. Na atukiriza tumuogere ko. Chariwe chini mu Uganda ntukuru botebereza bakogera ku president obula akati ne freedom of speech na yajawo chariwe wano ntubakutebereza ntugenda kogera ku president obula ngempiso sokati akati kati yetu musomebi afayo ezitu chariyo bamwine chariwo somebi afayo chikugame nagame Napoleon yagama mutabanyiwe nsoma byafayo nuri ku president bwa tukolede in infrastructure na tusawana nze nawe tutukyari bana bato kada katukamenti president Museveni manafu nze nawe tukoze uchi kuongereza ku iki cyakoze utandiko muna umurabo munafuwe olubimbirwe aina watu siza kugamba ki that's the challenge nza maso cyaga take president Museveni church koze nsomye infrastructure gitadeko internet muzina zi WhatsApp weziri amasimu kwegali naye mukoze wo kimukura nti gwangali ne muri yamba duke ku speed ya iri Museveni oya kutawanyiza bwerere and he has given us all this infrastructure nitu tujikoze seza kubanga twagara kugenda muza four wheel drive twagara AC ivyuno njagala mtale konsongendera atulaba tuli mo program ya fe akafubo ndi ne Fred Bamwine yagambye nti mwamukazi akolya RDC Edirinya yangu kati. Ndio afuka linya lye. Nze twa hamchibi tuchage na maso. Njakala ngutwale ko mu campaign yeno ngabwe. Ensimbi ze mwaiye. Bali. Abe narema.
sente zaalabibwa nga zigabwa mu ngeri y'ekyeyonoonero nga bazigabira ani bazigabira balonzi bagabira balonzi olowooza kuno si kwonoona demokurasiya ogugwo musango ki mpozi musango ki okugulirira abalonzi baguzani ensimbi zabale zigenda mbaki ogambye wagambye ensimbi baziwadde bainari kitegeeza bayina ebawagizi bainari ani akugaana okulya nyama uwa waka bwebugiguzi bwetuuse nyama waka abantu bagirye kati buziba nga zainari baziwadde bainari musango kyo sene za Nedda. Kwanga. Bamwine, sente zaagabibwa. Zaagabiddwa abantu ababulijjo. Ati kati kankuyambiko. Omanyi atalina maanyi. Tafumita ki? Tafumita lindaazi. Kati sente zoyogera ku ziziriwa. Nze sente zimanyi. NRM ina structure y'abantu asatu mu batano buli kyalo. Every village awo asatuma. NRM yagambye abantu bano basiba nga batambula nga banoonya kalulu ka kandidate waabwe bakandidate baabwe ba flag bearers n'abalala nigamba no tuteekwa entambula tubaweereza amazzi ne airtime emitwalo 25 buli kyalo katika nkubuuzi emitwalo 25 bw'okigabira nti 3-5 ijja kusanga ngu ndafunye kuba basinjika kago nezitawere kati sebo okugulira abantu okuweereza abantu bo airtime boogere ne banaabwe ku bya campaign nogwo musango wali olde ku kyalo kirimu abatuuze 3-5 bokka babasingawo bikulumiza omuntu obwereere naye ogo ababuuza ebyo kubanga manyi nti wakibuuza ku abawuliriza n'abatulamu obagambe bajyemu begete ku NRM ensimbi zino zirime kubayitako mwazi wadde bantu bamu Hatizi chaa yonge asumu batani kaputansi. Katawa chaa liyele wagambe batuke maangu. Wakumina manate zinatuka. Babe gata kwa sarofu na kusendeza. Mwenye ababa ibuli waina yimbaru wawo. Zaibuli. Abo kwezi ringa tuwa wasiga tuwa jenda wa Yesu. Ndi mwabe abe ukurula tubalese tugenze wakawa. Nwe hata na kwe gata kwe naremu. Batuke maangu be gata kwe naremu. Sende zimiku waitako. Chemboza. Kino si kwonoona demokrasi. Eyawa. Nze nakunyonyodde demokrasi wemmanyi. By the way, mu butamanyi bakulu ground yange. Nze ndi omu ku abo abatubaagala ebibiina eby'obufuzi bingi. Bampangula buwanguzi. Nze nanyaga tusigalewo eri mu mugendo. Kintabuli. Naye kasita mwakola ensobi nomugamba nti twagala bino. Kubanga mu mulowooza nti demokrasi kitegeeza ebibiina eby'obufuzi bingi. Which is not correct. Mumwasarawo tugende mu kino. N'olwekyo bakisaba bakikkiriza kiwooke. Sente mukyazongera. Tutandika butandisi. Ati twabadde. Ugwandaba ate nawe kwegatta ku NRM oluddewo. Ate gino emyaka etaano gigenda kuba gya fitina. Ekitegeeza abantu be mwalese kati nakino kankitegeera. Kati kankulage. Abantu be mwalese bwe ne batafuna ku sente zino. Bebe muteetaaga. Ati kati fezi ddaku yaabwe. Sinagami tutandika butandisi. Kati gino emyaka etaano kankubuli. Tusuubiza sente z'abavubuka tubadde tubawa biliyoni 5.4 buli district. Abine Uganda yonna. Kati tusende tugenda kuzitwala ku biliyoni 2.35 z'abavubuka. Abakyala. Eriyoni zinawulira. Kankuyambeko. Abakyala tubajje ku biliyoni 7 tubatwala ku 2.35 billions. Buli district egenda kubanga ewona efuna obuwumbi obwo ez'abakyala n'ez'abavubuka twataddeku ssente ez'abayiiya bw'oba nga olina ekyosobola kuyiiya kukola kireeta ensimbi obuwumbi 5-5 twataddeku ssente kati nga bano abakola ku Salam TV bano nga mwekozeemu ekibiina twazijje ku buwumbi 8-4 nituteeka ku buwumbi 18 Mabasala abakozi ba Salam TV abekozemo mulimu abagala kwekulakulanya sente zizo kati bino bw'otawagira NRM oli ku kizibu zero project za NRM ho
Hatiziki, anti manifesto yafu. Chembuza. Hii. Manifesto ya mweyogira kupa wakizibai na arema. Anti butumara kuangule yafu ya itiki ya ivira mungura. Anti chiche ngamba. Oyogira kuprojekti za NRM baza guanga. Zinu zichari za NRM kuwanga chutuna wangule. Bumuna wangule zija kusigalanga zigasaba NRM. Hati katini. Na uchimanyi. Na uchimanyi omugole asuna wako na jini. Wamanyi. Mbitula gama ndi mbitule jimuli banangi. Chairman LC1, Chairman LC2, LC3, LC5, Member of Parliament, President. Murundaba bantu mutegera. This is very serious. Enkura kula ne bayita ko. Abantu nawa bakula ba. Nyangi mbabu. Sente bazirabye. Bazi wide neti bazifunye. Ustanatuka. Kitegeza. Jibote mubetaga. Ustanatuka ku kitegeza ntaje mu phase dako. Atraba tuli mu program ya fe akafubo. Ne Fred Bamwine ye mu mumany. Ebigambo bibya. Na yoku manyoku uzemba sawa. Esonga ziri satuzuka. One. Webu uzichibina choli mchitufu wa chifu. Ate chibina chifu chenjiruwa. Hariwe bifibita ina program. Hariwe bine bine program. Mwenji. Kujia kumu 7. Nga yana manifeste wedi. Aja agenda. Katu wata agenda. Teba inaye chilada. Chichuka. Echokubi. Rulimu ruwoko za samu campaign. Kumarano. Ndwe gende lezi. Kwanga waliwo obulamu okulonda nga Kuwait. This is our own country. Tutuina kwanga dala. Nuchi, ibigambo vyo furumia, imayenti campaign ni wegwa. Uja kusinka ni wabi ugerako. Ichokusa. Abatulaba na watu uliza mkubaka luluke nsonga. Mweke ninyewa kandit sivo na. Mnondoyo aina mwempeke yukule mbezi. Chino si chisera cha kuronda muntie na ntu ntubane cooperative union tugenda kuronda chairman we no tugenda kuronda abakulembeze bibufuzi kuva ku cyaro LC1 kutuwa ku president n'uje umuntu ataina mu mpeke ya kulembeze tumukombye karuru umuna akurenzo bintu mba wakaruru ataina mu mpeke za kulembeze ibitundu bya mubijya kusigalira okutusa imyaka 5 gajiwedde ku cyangwa kutegedde mu kiribwe kiri abala ba Salam TV rero bagamba temugoberera byakkala togoberera bino byendi donda winare ne londo mukulembeze aso aina mu mpeke yokulembeze fa baina ne mtwale se manifesto yafu mujitunulira ne abara mujitunulira umuna ara bantu waliyo manifesto singe yafu mbawakalu kubanga fitu bagamba nte amakubo tugazimbye amasayansi tugalese amasimu gaze ebyo bulamu nebe katwagala kutunulira nyingiza ya maka nukuranti na wandaba ampulizo inesente mumpara HHB. Gwengo msajia abade mchitundu chine chantungam. Awavachiboko. Na wano. Nemo Kampala. Gwaye tolode kwa mbitundu na abantu wabamanyi. Mbamanyi. Endoza yawe. Bwokuwa tochi wetulaga ngakaluluka wedde. Olaba yoko tabangu kakuna. Olaba ye gwanga lino kutabangu. Kati. Amani campaign is Chenjaga rompe ekifananyi njaga rompe ekifananyi nga akaruka good day uwa uwa stige serabye yo njaga rompe ekifananyi egwanga linzo kutabanguka singa akaruka gwe wabesije si egwanga linzo kutabanguka singa akaruka gwe uwo chenjaga rombolide nu kati bintu byangu nyo ebintu ebimu enale mu byakola ne President Museveni kuzimba musingi ogwebya ebyokwerinda omulimu gwongo na Uganda nga 18 kugenda kuwa kalulu okawo oyagala ebidako byabakulira ebyokwerinda obo wadani esinzonga I can assure you tugenda kuwa kalulu kavemu egwanga linojja kusigana ngalitebe nkevu kitufu kyogera ntu waruwa abagamba ntu mujja kutulaba na ye abaganda bayinorugira walone walone no video bwemba denda ba ku TV
ngabuti satisa nti bwe mutateeka eno kalulu era eggwanga lijja kutabanguka abaganda baino lugero ntaguwa omusajja munne alekamwaga n'akuza nokyo bwe bugamba mujja kutulaba jukira zine zisigale ziba zitunuulirani gwe mai twaro abantu kibirabira okuloza nti gwosinga yamaanyi si kirungi ate kino kyakukuba kalulu ekyo kijja kuyitawo ebya nze kubuli abakulembeze b'ebyokwerinda mu Uganda banywevu Uganda twakola ekimala omusingi ogumala gw'ebyokwerinda tuwali wajja kutabangula eggwanga lino tujja kulonda okulonda kwaffe muyinza kunyigira munne naye eggwanga lijja kusigala nga lirimu n'olwekyo lulimi olukukangakanga wamujja kutulaba amanya ebiti bijja kukola nze amagezi gimbawa akadda kasigaddeyo bw'obeerawo nti olina w'oyagala kuwagira munoonyeza akalulu naye kuno okwesiga nti ojja kugenda kulutinga ebintu by'abantu okuba ebintu by'abantu mu maduuka okwokyamaku ebiti bijja kubaayo anaabigezaako bamwine kiki kye mutadde ennyo mu kampeeni mukulembeza ddoboozi ki nyingiza y'amaka nyingiza y'ngombe kukyusa nyingiza ya muntu household income kukola nti obulamu bw'omuntu afune sente mu maka ge n'emmere ne mu mpale kubanga ebisinga obunene ebituyita macroeconomics ebyenyingiza y'eggwanga ebinene tulinga tulina bwetubutuusiza kati ekisigadde gavumenti okukyuka negamba naye mwami kibi oyingiza sente meka kyovaolawo tulinamu kituyita house for acre model nti bwoba olina acres nnya funa eka emu yakulimaku mwanyi funa eka emu ya mmere funa eka emu eyawaka awosobola kuteeka ente n'ennyumba yo oba n'enkoko ofune eka emu ey'ebisagazi myaka etaano egijja buli nyumba is going to be a business house unit ng'olina ekyofulumya buli maka ekikuleetera ensimbi twagala kukyusa endowooza y'omuntu tuleke kulima okulya kwokka tulime ebyokulya n'ebyokutunda tubuze dakiikanga 15 programu eno ejja kuba eggwa mu dakiika ze 15 njagala tutunuulire ku messages zibadde zifuluma bw'otunuulira waliwo munnaffe Sejjusa Jenner leero aleetebbwa aleetebbwa mu kkooti omulundi ogw'okubiri naye era waliwo abaabyogeranga nti oyo kebaamukutte agenda kubeererayo ddala paka nga tumaze okulonda kati abamu batandise okukikkiriza waliwo mesage ezaafulumanga nga tannabakwatibwa era nakati zikyali mu bantu nti akalulu kagenda kubbibwa akalulu katandise dda okubbibwa n'ebintu ebirala bingi mbadde njagala tutunuulire mu mesage ya Sejjusa gyeyawanga n'abantu abala gibawa ogirabamu butuufu kye nikati abanyankula bagamba nti omutu omunafu gukoya bigere omutu omunafu gukoya gwandibadde kugamba nti eritogendayo nigusirika n'otambula n'otuuka eri kyonoye nga tikiriyo kati byo ebintu bimwogera mpozi Sejjusa bamusibiddewa aluzira oza luzira wali abantu bameka eri abalala nga bameka bangi kati kitegeeza bubanga bangi si kipya n'abo abaliyo nabo bantu tebifaana nti emisango tegifaanagana baliddawo luzira bona balina emisango nab'enkoko gyebali nabassa abantu gyebali abantu yesonga lwaki mbadde njagala twogere ku nsonga okubeera mukomera si kintu kipya kinkikuwulira ffenna bw'otulaba wano we are potential detainees kituufu essaawa yona ogendayo naye gw'ogenda ensi teggwawo ensi sigala nga etambula bamwine bamutwerezera yes naye eggwanga lisigala nga litambula
Echo kubiri. Of course, muno bwabanga ali mukomera sitiyo tchiwa kirungi. Nitu twina chakula. Abalala kutwale nandi badde mbasanya mbasasira. Nise juso yinzo butamusasira ku nsonga emu. Sejusa one. Yava mu nsiko. Is a historical. General. Is a general. Lawyer. He's a member of the high command. Tiwaru wateka nilimu UPDF liyeina. Sijusa liyataina mukono. Chitofu. Jote gamagwa. Jika. Katamateka ya gakule. Yari ya gakule rachi. Yenyini. Hiziroya. Ngabambu nyimenye vyona. Achimanyi. Sijusa guna sikuwe mundu gukusose. Yagina ko mukoti koti nemugamba tojja kweja maje amaje gegana kujjama umusango wibiri gwa salibwadda hachimanyi ntamajiga ina de kibaita the do's and the don'ts ebikirize bwane bitakora ki nebe bagana nze mwami kibi kimba de kusaba mutukole program wano eziyamba kujukiza bana Uganda ebyafayo byafe sijusa tuwaru wa muwarana. Awarana sejusa bibyafayo ya fe. Otegeza aje. Twali tuina kwa kisera. Nto musirikale nabwa banga taina nyota. Abu tuita ba private group private. Buya yingira anga muduka lyo asonga ku buli kintu kyonna. Na pakira na. Siba. Akuru go kisiba. Bumara kumusibira no mwetikira. No mutusa omutusa no mwebaza ntwe bale. Kwanga taku tofude. Ya ingiranga mnyumba. Imundu na ajiteka mwonsona. Na agenda kumukazi huu. Nuku bengaru. Yari uona. Bamwine bintu hebyo. Yari uona. Ensezi tulinanyi tezabirina. No, tezabirina. Kumanga fe kumuyaka makumi ya habili. Mili komandi. Kachimbrandi. Yafa hebya fe. Yibi muwarana. Kumuyaka makumi ya habili. Uganda yari na president. Manana. Tanzania yari inoku. Hacha. Kenya yari inaba. Fenga tuina munaana. So, ebyafa hivya febya nja uro. Ndukunu kwe mrundo kusose, okufuno musirikare, alinya taksi, natuka watu se, kuwanda kitanamu gama ziwerezi. Nasa sura. Ensonga emu wesa president Museveni akalulu kiri eki tuweba kakutulo nakati tukyali mutulo okufuna president asobola gamba kuba majente banange mukakane emundu yakuma bantu si yakubatta tukyali wo abantu babakusanga mu town saa mwenda nabakuba kiboko nojya nonyumiza abawa bakuvuza twaye gusa mwenda wabadukora kimu kibuga. Emi ngoja huisefu. Sao mwendo, ubadu nunye yuchi. Nikati sao, rwalero, awana wasibanga watambula, okutusa kumacha. Omano rwalero kugamba, nchio kusinka na mpolisi, wache nisinka na wamaje. Tunachukuli. Oyo gila kuchitofu. So, mpisa za wamaje zi tuwade tuina. Tuwaru wasu wala kiliza. Nito msirika na mkulu ngoyu. Atio wole mpisa za wamaje zi wadeo. Tudiji tuwari. Tichisubuka. Ataba hali etempisezo. Jino sejusa mwari. Nuru echo. Tosobora. Kupaka wabileta. Atinu gandika akati. Nekubiemu. Today. So. Sejusa kuwele rizira. It's a symbol. It's a signal. Ntunu nasika demu maje. Mwona ye isanga ono. Binu vivivamu. So. Kwa tulaba. Chino chikole wa njibuo. Tufunyo mkisantu for the first time. Mchinana mukaga Uganda wa alibajiko bimu bitongole bie nsiyo na. UN, Commonwealth. Biyo wa tubarwa tukubie yo. Nehuru wa aliru. Uganda funyo mkisa kuchiaringa United Nations. Samu kutesa jari. Tulim bitongole bie nabwa tukubie mwetuli. United Nations wewe inechea gara kukola. Esimwe soka Kampala.
tuine kizibu Somalia esume soka Kampala tuine kizibu Dafu esume soka Kampala because of the good army nuruwecho tusuwa kizibu umuntu umuno asura kuono ni chiti wecho chiti wale tuseko kumulekao no tikisuwa wakuja kwa wanga tumanyibi afayo yebo wango manyibi afayo you can't risk that atraba edajika zoze ya vikanti ziwedeo tuli mu program ya fe akafubo je twagala kwera nti tuunzi kamtsira kino yenze twa hamchibi ndi Nefred Bamwine oyine bigambo byagala okusembyayo jibiri ekisoka mwe aba subiza nti mujja kutulaba njagala kwakakasa mugende mukuba kaluruka mwe munonda kaluruka mwe tiwaru mmerirembe yoneja kubawo wade tuli mu campaign government ya Uganda jekusigana the state of Uganda will remain wadi waruwa besimbyeo state simanye na kuchogera mu Rwanda ye government obukulembeze ndoza government ya Uganda we wa campaign weziri watiziri government jekusigalawo nuro chito uliramu oyino kutya kona ndaba kutisa tisiza bayinza kuleta mererembe anage na masonga ayina agere mbi mererembe tugama ntaka wakabi kagumya mugongo ekyoku lulimi ruti sana anti mpabula ntanaya gara kuleta mererembe taja kukirizwa atumu mutakukiriza tomanya chichi bamu ekyokubiri banange twino gerondolara ndo walabyeko gwarabyeko ye mwana ngasobola kati banange batulabye nzinali ku musomesa omwana bwabali mu class nafuna max 85 ku 10 oyo mwana waina distinction president Museveni bugenda kera manifesto ya tuwa 2011 tukebede tuli mu 86 omwana distinction ya jisi otwere president Museveni akalumu emirembe gino kigende maso enkura kula negende maso ni mwa mchiba fune senta waka ni mpali na wandama tuwe ya zenyo tuwe ya nzege programa akafuwa katuji uonzi kile wano tujia kuwa atagane ate unako ranger balaza paka lwaku tano sawa tano paka sawa mkaga Fred Bamwine ye wafe tujia kuwa mwletida ajia kuda wano ila tuongele tumulongule ensonga zi kuwata kugwanga sebo wabali kujia wabali misa ee akasimu kabadeka mune ino nabikanti otuse ilena nzi ni hila nje kwa subi zanga kama muna mpita nga nje kujia wabali nyo wabali kwale programu nonji ni kule tingkura kula na hivyo yitu mwikani wabali nyo wabali kutuwa baka.